tuweebwa ssente okuyitira mu Electoral Commission, naye ne bammemba be FDC Parliament tusasula ssente buli mwezi, ne bammemba abagula subscription cards, ne mulimu n'abawagizi be FDC nga tebaagala na kubamanya. Abo buli omu batera okutuyambayo mu biseera by'okulonda. Na kati we njogera abamu bamaze okutuyamba, n'abalala tubakoowoola bongera okutuyamba. So ssente ziyimirizaawo kampeeni za FDC, zisasulwa bammemba n'abawagizi abamu abatayagala manya gaabwe kwasangulwa. Bayinzibwa okumanya ekisooka ffe ku mundi gwe twasasulira buli parliamentary candidate, ne tusasulako ne ssente za okutambuza presidential campaigns, n'ebirala ebeera mu kampeeni kuba bifaananyi, kugula masaati n'ebirala. Electoral Commission ndooza twagiwa, tuyinza okuba twakozesa biliyoni zaali nga 3. Bajeti yaffe yali ya biliyoni 5, nene zitulimu kurezinga zonna. So usually tetera kusuka biliyoni 5 buli kampeeni, ng'ogaseeko ne zetuspendinga ku nomination n'okuyambako bakandidate. Parliament yayisa ssente eziteekwa okugenda mu bibiina by'obufuzi ebirina ababaka mu Parliament. Bukyanga omwaka guno gutandika, Electoral Commission eremedde ssente zaffe. Naye tulowooza nti bakikola mu bugenderevu. Museveni yagamba nti temuzibawa okusooka ng'amanyi tetujja kusobola okunoonya ssente za bakandidate za nomination, n'ezo twazimaliriza. N'olwekyo tubanja Electoral Commission, ssente ezayisibwa Parliament nga zigenda mu bibiina by'obufuzi ziriwa. Dun, dun. It's Thursday.